Era nga wegasome ne bannaffe abawatu family. Tukyatandika Magezi Ronald era nga ne Mwanje Stephen akomye Kasire John Bosco. Tugenda kulaba Lupiya Yosefu ne Mukibi Mmire, Kizito Stanley Nakavuma Pretty mu firimu yaffe etandika. Tugenda maaso mpola mpola era nga tandise mafaaya. Wali ogambiddwako nti okolerera mafaaya mu kibuga oli ku ssente ki? Kaakati mu kaseera kano tandikidde waliwo alina gwapoloota Zayirayo ku mwana. Ebintu bwe ayagala abe ng'amutwala mu kibuga. Omanye amataala g'ekyalo go gaba ga njawulo mu mubaamu kando, mubaamu atadooba, munaku tadooba. Kaakati ku luviiri olwo njagala twongereko amataala g'ekibuga obe ng'oyakaayakana. Mwanje Stephen ye muwandiisi w'olugero ate nga director wa firimu eno etandika. Kale nno bagenda maaso bali mu kwewaana, ate waliwo ava okulima ow'obuto ajja atambula. Ntwasi Gerard yayimiridde ku kamera. Ngeni omuntu yajjirirwa. Omuntu okuba nti omusajja ono wayagalira watuuka, omuntu tabeereko na mirembe ewaka. Olengera emyaka egituuse okuba ni gyevuma omugenyi ali ewaka. Ogusajja buli ogwereeta omuntu emirembe emirembe ne gigwawo. Bambi kava kulima naye enkumbi gye bakawadde yabakanyama ate nga ko emyaka teginnaba. Ekyatandika butandisi. Kati ng'amugamba ngenda kuzaalira omulenzi. Omwana ono obuwala wa mukyala. Era ng'amugamba engeri gye nnina omwana omuwala ono ate nga gwe nakwagala njagala tube nga tugatta famire nga nkuzaddemu omulenzi. Tunuulira. Kati bakambi kava kulima. Tekabuuza mugenyi kumbe kamuteeka. Omugenyi ono buli wajja ewaka ekiddirira mpi maama we ne kayitamu. Abadde ayagala kakuba kabimanya. Sulayo. Olaba akaana kalina emputu ngaki. Kyokola nya tuzaaleyo akaana akawulize akaana okagamba bannange oba lwakuba nakazaala mu kiki? Tima n'abaana. Omwana omukakkaniranga, topaalanga. Omwana tomukayukiranga. Kakazi katu nga kadduka kadda ludda. Maama waako yakayisa obi bw'atyo. Kale nno agezaako okulaga omwami gw'alina nti ate amwagala n'okusinga omwana gw'alina. Bambi akaana kano emirimu gikakola ewaka gy'abantu bakulu ate nga nnyina waako yagikatuma. Byonna abikakola okulaga nti takaagalira ddala. Kale nno bwe katuula ku ttale kasooka ne kajjukira lunaku lumu. Wankubira essimu mbadde busy nnyo. Ali atya omwana? Kale musajja gwe toswala. Mwezi mulamba komaze kati ojja ng'ozunza empale. Ombuuza omwana, eh? Ombuuza omukuyako gwe wandekera. Tolina ky'otuwa, totuwa sabbuuni, totuwa mmere, totuwa ki? Gwe tolya gy'obeera. Obuuza guli omuguya gwo gwe wandekera. Naye otuuka olanduka bulanduzi. Wangamba oyagala ssente, kati omanyi kye ndeese? Kati wazirese, z'oleese. Nagana okummanyiira. Wangamba oyagala ssente, omanyi kye ndeese olwo Kati nkumanyiira, eh? Lyokumbakira ewa. Kati nkumanyiira. Bwe nakuzaala musa- Ye emboozi eyasembayo. Omanya nnina amaka. Ku ggwe nange ani amanyira mu? Olutalo lwaliwo. Maama nga balwana ne taata. Era ekyafundikira nga taata ewaka bamugobyewo. Taata yagobwa ewaka mu maka ge yazimba. Abakazi batabukira abasajja ensangi zino amaka n'ageddiza. Musajja batuwe yagenda yalagawa. Kaakati no tumulengera yuno. Akaana kali eri kalowooza ku taata waako. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Gwokola ki? Ogenda okudda musajja atujaali. Tugenda. Mama omwana. Yagenze. N'abalekawo. Mwena tambuza bigere. Tulengera gyali Ssemakaneera. Be baana abaliwo ewaka. Mbogoli. Mwangu mangu teri muntu kusigala wa. Tabaagala bonna babeerewo ewaka. Kyokka nga nnyaabwe yatambudde n'agenda abaana n'abaleka. Alinga atamanyi nti alina okugenda nabo. Abaana balina eddalu. Naye kennyini abatya nga kitaabwe. Efirimu eno egenda maaso ate nga tukyatandika ntandika. Jangu sooka ojje. Baana muzannya buli wamu ne muzannyira ebitambala mubiyiyeeko ettaka byonna. Kali kumbe ne kano kajja kazikubamu engalo lwakuba siziyina murro. Kawula sikangala taata waako ono ke kambogoli. Ewaka waliwo abaana ab'obulenzi babiri balamba. Tebalina kye bakola okuggyako effujjo lye bakulembeza. Owange oli abadde aleeta omuggo. Babagamba ogenda okusaba tebaagala. Kaakati bo olubagamba ogenda okusaba nga banoonyeka gye bayinza okudookingamu ekyo tebaagala ddala kusaba bakafiiri mu mutima, bakafiiri mu mitima ne kungulu. Kati nno oyiiya omanyi kwatayo baketi ogende mu kiyigo ogirekeyo nze ngende nonneyo ssente bwake oyo. Bwagala kuddukaka. Babugamba genda kusaba tebwagala. Eyo ne tuvaayo. Ge maka agali mutaata w'omwana ono gwe tulaba. Nakavuma Pretty original names. Era ewaka wabeera gano gaali maka ga kitaawe. Naye embeera eri ewaka maama alina omusajja gw'akyaza ensangi zino. Era nga buli wakyala giba miggo myereere. Tugenda maaso. Kagenda okulengera waliwo ettwala awo. Wiiki gye nsiibye enjala bw'ogattako ennaku nga 3 kyenkanankana obubbi. Kale sibbye kanneeyiye. Omanye ensangi zino abavubuka baleese emisono gy'ebigambo mingi. Oli omukwatira mu binagamba sinnabba mbadde neeyiiya. Kati n'omwana ono kye yakola ng'akwata omutwalo guli omuniga gwayita omuda agende yeeyiiye. Eyo nno bwe tuvaayo tuddako ewa Gonzalez Gonzaga. Naye musajja mutidde. Ate kiki? Musajja mufumbo oyo. Kaakati Gonzaga Muna abasajja abafumbo alina pulaani gy'alukira mwana muwala ono. N'agamba ndi munnange eby'abafumbo olina okuleka nti tubitya. Abadde amupangidde ddiiru ya musajja. Naye ennaku zino abasajja kyafuuka bizinensi. Omusajja bw'aba ng'alinamu akasente abamula baba batunula kimu kumukuula. Azigabira mu kkubo. Kaakati ng'odda ku eyo nga weeraliikirira. Kati ng'amugamba omusajja gw'ogamba essente z'alina sente empitirivu nnyo. Akawala kano kaali katiddeyo kubanga omusajja ono gw'akagamba mufumbo ate abakazi b'abasajja ennaku zino bataamu bagula asidi ne bamulungamu n'ebirungo ebikambwe. Yamugamba ndi katulabe. Nti kweno ddiiru 50%. Kati ng'amugamba nti ky'olina okumanya tugenda gabanira wakati. Omukuuzi n'omulusi ono ye property master e Kayungerezi. Kati ono gw'ayungayo yalina okuleka ndi akutula ddiiru eyo. Efirimu egenda maaso. Weebereremu. Okitegedde ndi nkitegedde weebereremu ng'enjogera ennaku zino nkeneebereremu. Baasi. Efirimu egenda maaso kalyeko ndi kalyeko. Mutaka ng'agenda kuluka ddiiru. Ye Sekyewa Gonzaga original names. Kakati Sekyewa. Situdde omubiri. Munywanyi wono nnyo. Ebintu bino bw'obikola otya? Walayi. N'engolo. Baddiira nnyo. Nga ndi mulamu. Kati nange wendi awo nina ekintu kiringa bye nali nkikugambyeko ekyakiri ekikyalo. Ye mutuuse. Ekintu nkitambuza. Ekintu ky'omukwano. Ne bwe gamba kati tugenda kulya kya misana. Wuliriza. Nnyanirizibwa bwanirizibwa. Omukyala gw'ayogerako yagamba ndi yamufunza era takyategeera kirala kyenna ne bw'aloota ye gw'aloota. Obadde otya? Efirimu egenda maaso. Kimu ekikyankutte kuttemu. Kati ali mu mubala abe ng'amutuuka ku ntikko. Abasajja abasinga bajja mu bulamu bw'abakazi naye ng'alina ekintu ky'abala. Ebintu ebimu tubiraba mu bifaananyi birala ng'ate ekiri mabega w'ekirowoozo ky'oyo ky'olaba kirala nnyo. Kati ng'amugamba olaba omukazi ono ennyumba kwetudde ku ttaka. Kati njagala wali ku kkubo nnyo. Ngenda kukutwala ng'omuga. N'agamba kati kye ŋŋenda okukola omukazi ono ŋŋenda musudiya muteeke mu mbeera emuleetera okwagala okutunda ettaka eryo. Okumulaga ndi ettaka waali watunda kiralu tutundewo tukole bizinensi oba tugule n'awalala. Ajja kugula ekirowoozo kyaye kuba mukwano omupya, omukwano ogwo omupya omuntu abeera ali mu nnaku ze ez'obutumbaavu zokka mu mukwano omupya. Mulagako bwe nti ate tumale tukamuggyeko. Kati baagala bamulage ssente, bamulage ni balina essente waali bagulawo. Ajja ne ssente, ayagala kweyisa nga bazungu. Efirimu egenda maaso. Baddiira basajja naye nga bayiiyiza mu bakazi. Bannange ekintu kyatabuka dda. Abakazi baali bakuula nnyo abasajja nga kye bayita magalo, naye ate omusajja ennaku zino ate ye okukula okukwe tekuliimu kisaba adjustable. Akusimba adjustable. Atwala erinnyo n'ekibuno. Baabano. Tebalina we bateeka magezi malala ni bizinensi oba ki. Bali ku kimutu ku ddaani. Obalengera ono atunula ng'obufere baabo. Nkigulira wakati. Ate nakano bwe kasiriwala konna nga nkategula. Bwe biba. Osaze nno nva waka eyo. Awaliyo ebyokulya bifere. Baabo. Biki biki naye. Ate oddanga ate mu ebyo. Kati tuve mu ebyo. Kati ssaawa eno tubala business. Kati tugende malwana mu ebyo. Ssaawa zino. Kale nga basalawo kye basalawo. Bava bweru. Okulabika ni bagenda maaso n'okuyiiya. Kumalwa. Ebizinensi eno babe nga bagikwasaganya bizinensi yaabwe ey'okuula ekinnyo. Nga beeyongerayo. Munnange oluvannyuma tugenda okudda erudda akaana baakasibye. Olwo kati ontunulira nkole nkusaasire. Aha. Kati olwo okaaba ngambe nti okaaba nnyo, Okaaba nnyo. Tonnaaba ojja kukaaba. Ojja kukaabira ddala. Omwana n'owunyera ekyalo kyonna n'obanga embwa gwe yawunya mu bigere. N'obanga atalya waka mmere. Tolya mmere mwana gwe. N'otokoma ku ekyo. N'oyingira mu nnyumba n'obbamu omutwalo gwange omanyi gye nagujja. Ojja kukaaba wiiki ezo bbiri ze nkuwadde ng'olya omusana tolya tonywa ng'ate osula awo nga tovaawo. Ojja kukakasa. Kaana ne kakumalako emirembe. Oli kaana kawala naye ndinga eyazaala omuguya. Aha. Tonnaba. Kati owulira ofa nnyo, Ofa nnyo. Nkuweweeze. Kankuwe. Gwaggwe. Towewedde? Owewedde? Ndowooza kati owulira n'essanyu, si bwe kiri? Bw'oba tonawera oŋŋamba ne nkwongera. N'okatunulira ng'owulira oyagala okatuke kafe kaveewo. Tonnaba. Tonnaba. Ate kati kikolwa kyaki kino bannange? Gwe omanyi omwana oyo ky'ankoze? Omanyi omwana oyo kye yakoze? Simanyi. Omanyi okubba omutwalo gwange? Leka naawe. Ate leka naawe. Ssente bulijjo emmese bulijjo zibba ssente. Kwegamba nze saawula mmese na mwana. Ate naawe leka. Abasirikale abantu bajja kulaba nene ebikolwa bino eno. Ono mwana wa gavumenti tasobola yisibwa bw'ati. Gavumenti yaliyo nga muzaala. Omwana wa gavumenti. Okunyumiza gavumenti kati gavumenti ejja emutaasa. Abantu banatuwulira. Gavumenti ye yamuzaalira. Naye kati bw'osanga abantu Ngenda mpola. Ngenda mpola. Omwana wange ne bw'afa nze aba amwetidde, owulidde? Naye abaana nammwe mukola nnyo ensobi. Kekyadde ekikubisa ssente za maama wo kiki? Kati omuwolereza nnyo, Asi kumuwolereza. Muwolereza. Omwana gwe toddamu okubba. Ate naawe kati ate ebyo biki? Anyweko. Toddangamu okubba sente naye kati ebyo nalina ebikutuukako obiraba. Osimulula osimulula wati. Tusi kirungi kubba bannange. Kati obiraba ebintu ebyo. Awo omwana n'akwogezaako ku kyalo, kyalo kiramba omwana akwogezaako ku kyalo. Kati lwaki ogeza ku maama wo? Nazaala muguya. Toddangamu kubba obiraba ebintu ebyo munnange. Ebintu bibi nnyo. Ate owonye. Kuze. Toddangamu ebyo owulidde. Efirimu yaffe egenda maaso. Owulidde wiikize baku. Ate nga twagala tulabe ludda wa gye biggweera. Bannange. Yakasiba. Kubba. Yakafunga, omanyi kye bayita olufungo. Oli mufunzi kafulyu. Nga katandika kuwoloma. Bekawoloma. Situka bannange. Ebintu si birungi munne. Kati oyo maama agenze kuva mu mbeera. Sirika, sirika. N'akasirisa. Sirika abantu bajja ku- Naye tuddamu kubba. Yakuze nina. Jjukira abantu abakulu balabira omwana ng'oyo ng'aka oba wabbira kale. Mwana agenda okubba abaawo ekitateredde. Wateekeddwa okubaawo ensonga lwaki ababba. Yo mwe ku mazzi anaabeko. Tugenda maaso. Oli atulugunya. Kyokka mwana we. Munnange. Eyo nga tuvaayo. Kaakati tudde erudda. Waliwo afuluma. Yafuna essimu. Nsobola okukusanga dakiika ezo. Kati kankozese boda nsobole okukusanga amangu. Waliwo omulimu loodi gwe bamuyitira mulimu ki? Njagala olabe. Ate olaga. Essimu eno nkubidde then. Kaakati Nsooke ngende ku mulimu nkome tukole ki? Alina emirimu gy'agendamu naye ate omukyala agenze okulira n'aweza kukwata boda yanguwe. Sente ogende sina sente ogende. Akimanyi nawe nkomawo ono wange. Nedda. Katalese nno ssente z'awaka. Akameeza akalese kameze enkanyanya. Nkomawo. Kengende nkomewo. Ekyo kintu tutono nnyo tujja kitereeza. Ate kati musawo gy'oyagala? Wulira. Leeta. Oyinza otya ogenda nga toleseza akameeza omusajja ono? Ensawo agimulekedde naye gy'abadde agenda bonna abadde agenda okulaba. Alayika abadde agenda boononerako ssente. Omukazi n'amuterawo road blocker. Amulesa mu kabudde ate Kaakati nno tugenda okudda eno ssebo lava boy ali eno. Nakagiri? Ng'amuyita Naaka. Owaye gwe Nakagiri. Kalalu nako nno kazibu. Bakatumye kyayi tekaagala vaayo naye kabalumye engeri gye katasobola bagalamiza. Kalina mukono eyo kabafundiza. Bwenka kubanga Kayinza olaba akaana emputu gye kalina ky'oba olankanyoola nze aye n'oga nkanyodde. Kyayi olwanagana. Kyayi obadde okubagana n'ebuku. N'amumuyiira. Kati yamuyiira. Kulawunda. Nsonyiwe. Ono omusajja yakakubisa. Kana nkwera abyokoze. Kaakati nako kye kakola kabonerezaamu oli. Kuba okuva oli lwe yajja emirembe gyaggwa. Muno mwe katunuulira ng'ensega. Tugenda maaso. Kyayi amubayiridde. Mami kanzireyo ndeete omulala. Hello? Omanyi kyayi okuyiraayo kyanga abalagala. Nguma. Kumbe babadde abalungiddemu ndowooza na munnyo. Jangu. Ne katema. Nyiwa kyayi takwokye. No, kiri okay, kiri okay, just okay. Nawe, nawe. Kumbe ono tayagala kugira kulaga nti ayisiddwa bubi. Kati ogenda kola. Omwana bannange lengera ekintu kyatukoze bannange. Wenna akuleetedde ku engoye yayidde kyayi. Ojja zigiragiramu awo ogira nnyambala ku kiteeteeyi kyo. Ate ono ngeri lava boy gy'ali omuyise obuyise ajja buzzi kati tewali ngoye zakukyusa. Kati tugende nno. Jangu nno tugende ogira oli mu ttawulo. Ndaba ate engeri twanika engoye ezo zikale. Efirimu egenda mu maaso. Kaakano tudde erudda. Waliwo apoyedde wano mpola. Alina gw'alinda. Kale waliwo eyamuva emabega. Ajja asooba. Gwe, Ninaawe. Naggala ebintu ebyo, omutima ojja kugubomola. Laba meeting z'abaddiira. Ddiira ye muntu akeera n'anyuma ku kyalo naye olwalaga atambula oyitewo. Naye nga gy'alaga. Koze kiti? Ddala ssente zampadde. Kaakati nno babadde balina ddiiru gye babalumya. Muga alina omugagga gw'amubalira. Sente wezinajja bagabana ezo sente onjawudde bwawuzi ese kyewagonzaga kati ono yaleeta 5 namugaa tugabane kweni tekisoboka. Omusajja tagaba nkowadde emitwalo 5 oteeka okuba onjawudde tonnaleeta zino. Kakati property dealer lengera we yeezibika akasente aganye okusasula omukozi. Ebintu byongenda bivaamu. Sente omusajja ampadde 5 ate ogaana okunjawulako ezange. Zino zo ndaba wanjawudde dda. Tewali. Yogera ekituufu sente z'oyawudde. Mutetenkanya kuzimugyamu. Sebo omuye aganye kuwaako munne kati nga mugaddeyo omuyiiye. Kirabika wagenze ne sipanda mogofu kadde eno zino kenzo tereke. Ddayo muyiiye omusajja alina ssente ffe okulaba mujjamu 5 ku kakadde tuba tugabana naye 5 tegigabanwa. Oyo nno aba mulumi. Oyo manya mulumi sikulubandi kuukulu. Kati mu kaseera kano lava boy ali wano aleze kati nga mugandi mukazi gwe ngenda kwagala kubanga sirina nsonga lwaki nange sikuddiza laavu n'okulabika ne mbaako byekolera mwana gw'olina akasusu. Yeeyogeza ebigambo ebimuwaana. Omanye omuyeeye buli wakuwaana ennyo olina okwegendereza okuwaana akasusu ng'ate olina embalabe akuwaana otumwa ate nga ggwe okwegamba nga ate n'akuwaana ennyindo kumbe olina mugugu ayinza okuwaana ebintu naye ng'akuvuma indirect. Mukazi gwe olina ettutu ebbeere liyonsezza abaana 9 ng'akuwaana ttutu. Kati ng'atandika muyeeya n'aganze n'agamba pulaani mba nazo. Lino ettaka okusinga okudda wano ne twebaka mu buno obuti. Ate nze nina mukwano gwange yatunda wali ettaka eryenkananga lino najjajjamu ssente empitirivu n'azimba ennyumba gali kwoleka. Okimanyi mu ttaka lino tusobola okuzimba ennyumba gali kwoleka times emirundi. Ne tutunda ettaka, leeta ekyapa tufune ssente. Mpulira obwavu buunya naye nga twatunze ettaka ne tutunda ettaka tubeera bagagga abalina enju ne bizinensi era nga tulina n'emmotoka ne tukowa n'okutambuza ebigere ne tuba nga twenyoola. Wulira pulaani. Kwata wirubale eno gitwale wali. Ne tubeera n'abakozi. N'amubuulira abakozi balagira otya era wano olongoosa agenda olime nga balina awantu awagazi ne wano wafunda tolina w'oduumirira muntu. Wafunda ate waliwo ssente zaabwe nnyingi. So nga asobola otutundawo ne bafuna awagazi ne baba ne ssente buli kimu ne ba nane mwami kyenva nkwagala. Kati kumbe omukazi atandise ogw'amatu. Kye tugenda okukola omukazi atandise ogw'amatu. Nze nabo buli kimu gwe sigala nongo. Kati yamugamba nti nze nina abagula ettaka. Nze nabo alina ba property dealers. Yes, ku Sunday nzije nabo batuwe ssente batwale ekyapa myezi 6 tubamaleyo batuwe ekyapa kyaffe tulina emmotoka yaffe tuli bagagga bizinensi weeri. Sudi lwaki tulinda ku Sunday? Kati nze kati bwe bamubuulira ebyo byonna emmotoka empya ali ovuzeemu wali otudde mu kanamba wali olaye ku mmotoka omukazi n'asitukirawo tetulina Sunday bakubireko ngende ndaba ekyapa. Bamuyita Lupiya Yosefu. Baasi weegenderezanga nnyo omuntu ajja n'amawulire mu bulamu bwo ng'amawulire olaba matuufu nnyo. Buli oli waakulikulaga ekintu ng'olaba kiri too good. Manya si kyangu okulabika nti kituufu. Kaakati munnange oluvannyuma tugenda okwetegereza akaana nga kali ku booda ate akaana nga kali ku booda ono ng'ajja nga takonkona. Weewano nti weewano naye nga tebaggulawo. Kaakati mu kuggulawo mu situuli ki? Gyali naye. Taata wamwe gyali gyayo yeebase. Ate kano. Nekyo yatuganye omuzuuku. Taata yatugana omuzuukusa era tomutawaanya. Bakonkonye ku kikomera eky'emmanju. Muzeeyo. Nagaani ono baŋŋambye muleete era saala Kibadde ki? Kwe kuggulawo. Ono n'ayingira piki alese bweru. Wabula ensi eno. Mbogo lino naye ku ddalu kwatuula. Nga baleeta mwana. Nga baleeta mwana. Twagala mukulu gyali omukulu. Omukulu gyali bwana no buyina emputu olabye nze ndi muto. Muyite omugambe waliwo amwagala munange omwami weeno. Yeah. Efirimu egenda maaso. Ndagambye tukyatandika ntandike eno emanyikiddwa nga Mafwaya. Owa boda ono azze n'omwana ono mu maka gano amuleese agaba mutumye. Jjukira tukomye okulaba nga baagala okuggyayo ebyapa babe nga batunda ettaka okusobola okuleka ne beefunira akasente n'okwongera okwekulaakulanya n'okuimprovinga obulamu bwabwe. Kale musajja mukulu nga tavaayo. Kasanyuka nnyo. Buno ne butandika okwebuuza. Kaana kasanyuse nnyo kalabye ku mwami ono. Ani amukuwadde? Maama we yamumpadde. Kati amala gabaweereza ye bannange abantu bakula batya ono natandika okwekazaakaza. Bwe musooke mugende eri ate ndyoke ndaba ono. Omuntu omugamba ndi kuyamba ate dufuuka bumbulwa. Kati aleeta atya okuba amala galeeta omwana? Mwana namugamba oba banne yakula atya baaba oyo? Bwe yeeyogeza ebitakwatagana. Kati lwaki amala gagira gana amaka malala ne gali malala tamala kundeetera gundi. Kakati tambula genda genda tugwe tuviire. Omwana bamumuleetedde ne yeeyogezanga alina ebigambo byagezaako okuzibikira. Akaana kadde nfudde. Gwe oli otya? Taata oli otya? Ndi bulungi, situka yanguwa. Kade maama omulese. Mbu bagenda simanyi. Ye agenda mulese agenda. Kati engoye toleese. Mbu neno oyina essente tunaagula endala mbu oyina essente. Nfudde bannange. N'omukazi ng'agenda kundeetera ebizibu. Abyogera ebigambo abirumaaluma. Ne katandika okukaaba. Kubanga n'oli naye akagamba takasobola beera wano. Ngenda kukula ntya? Nange. Sirika nyamaza. Tokaaba nne ojja leeta obuzibu. Kale jangu. Owaayi. Jangu tuteese. Firimu yiino kati ekituufu omukazi yamugoba mu maka. Njagala olabe. Kati omwana we amwagala naye atayagala ajje wano. Ebigambo bye mulimu ebicuba. Kale sirika. Mbadde ŋŋamba tugenda kuteesa. Kati ng'amugamba omanyi maama wo wano. Wano waliwo omukyalo waawo naye aba maama wo. N'akubuuza naye waakubuuza ekintu kyonna ekikwatagana gye wavudde mugambe nti ndi kojjaawo. Tomugamba nti ndi taata wo. Mugambe ndi kojjaawo. N'akasa ku mister wa. Era eri olaga maama we ndi muganda we. Efirimu egenda maaso ye Mwanja Steven. Fudde bannange ekicuba tekiyiike kino. Ekicuba tekiyiike. Ali ku kicuba kicuba ki? Ali ku kicuba. Mugende muzanye n'omugenyi. Mugende muzanye n'obugenyi. Jjukira buli bw'ayeewunyizza bwe baleeka no kasanyuka kajja kawuza taata taata. Abuza ntya? Kati ono ngenda mugamba ki? Kikola. Kubanga oba mugambe nti kiti oba ateke. Yawulira ng'omutwe gugezze muye sigukyajjana kundaga muntu. N'omukazi kangune. Kuba kati nfudde bufi kino simanyi ngenda kizannya. Kuba omukazi ono wamanyira nti ono omwana wange nfudde. Mweraliikirivu nnyo singa kimala ne kiba. Ne bamanya nti omwana si wuwe. Efirimu yaffe egenda maaso ate nga twagala tumanye ddala gye biggweera n'efirimu eno. Kaakati mu kaseera kano twadde erudda. Bano ba property dealer nga bajja. Tom. Kati nga bajja bayita munywanyi waabwe Tom. Tom alina okuba nga ano waali. Tom Lee. Ate gwe watayiminga akasana wano omwaka okuva mu ewa Tom wakula bulala tolina w'otandikira gamba nti otuleke ebweru akasana kayitirivu nnyo. Asobola emirimu ono. Naye ono anaakola ye Kisitu Stanley. Ekyo ekiriwo. Mwana akawewo akabala kafuwanga ka biiki. Omusana mungi gwe togulaba. Mwana. Efirimu egenda maaso. Ate kyala gyali. Tuli. Awo tuba tusobola okukola. Kati ekiriwo ono diru yagikutudde. Tokimanyi kino ekikazi kye. Ekyapa yakimugyeko akiriisa ekyo. Naye kaakati kye tulina okukola okumaliriza diru eno obulungi. Kuva wano ne tugenda yamugambye tugenda bawola ssente. Ffe tuwola. Nti ffe tuwole bano. Je ne mukazi we beekulaakulanye. Nga batandika muyingiza mu kiriwo kati. Naye kye tulina okukola. Jjukira omukazi ekyapa yakkiriza okijjayo. Abagenda obbawa. Ekyamaze si balina ssente, they are brass materials. Tulirabe we liyita. Kati baagala bagende balabe omukazi beefuula abagenza okulambula. Bagenda mujjako ekyapa nga tebamusasudde. Lengera lava boy kyabala. Bakambwe nnyo. Era eri omukazi baamubalidde buli kimu kyonna akimanyi bagenda muwa kasente. Kyembuuza. Kulabika ndi bagenda kwekulaakulanya batandike obaako bye bakola ebyenjawulo. Tewali miwundo we naye temuli miggo. Tommy atya emiggo kuba emyaka gy'amaze nga tagala mingi. Ffe nga tuvaayo tumuwe omwezi ogwo gumu tuddeyo tubanje nga tuli bakambwe nnyo nnyo nga tubanja kyaki zaffe. Olwo omukazi olwo bwe ziba nga talina ssente nga tumugobawo ng'ekyapa kifuuka kya ekyo kyaliwa. Kaakati ono pulaani engeri gye yagibazeemu. Kandabe oba temulina poliisi bagoberera naye kale kendabe bannyambalanga. Ekyo ogenda okulambula. Tommy ne bakimuyingizaamu asavuwalinze. Baagala bafuneyo akasente akatono ke basobola okuleka ne balimbiikirizaako omukyalo oli. Leero owulidde akasente akatono akandibadde ng'ak'okwekulaakulanya n'oluvannyuma babe nga batandikira awo. Ebiseera ebisinga omuntu bw'omuyita awantu n'omuwola oyo aba mwangu nnyo ow'okulabika nti omutwalako ebibye. Kubanga kisingako ogamba nti bagula ettaka essente zayinza osala ziyinza oba ennyingi naye bamugaye nti tukuwa akasente kakwekulaakulanya ye omusajja mugezi buli kimu yakibaze dda. Ababadde bali ku pulaani ey'okwefuula abagula kati beefuula bamuwola mbu yeekulaakulanye sente zijja mulema okuba nga zikola ki zidda mu buli ngeri. Then buli kimu baba basobola kikwasaganya. Kaakano tudde erudda. Kati nga bano butandika ssebo obwana bugezi buno. Ayinza okuba akagaana n'okusinga ffe. Okimanyi ono omwami ayinza waleese muganda waffe. Eri kimedde kugamba. Akaana kano engeri gye kazzeemu bayinza oba bakagala n'okusinga ffe. Aye taata waba ayagala nnyo omuwala kitegeeza tuli mu buzibu. Tukatulugunya mu mpola. Ako akaana kye tulina okukola kakuba mpi wano tukalemeseewo. Kubanga ekanaaba kazzeko bakaagale ffe tukyayibwe ekyo kyesikiriza ayi mbogoli. Mpola mpola. Ayi olukulasi a. Paka ekanaawulira nga no wakatamye ne kagaaba akazze gye kavudde. Buva eri ng'ekyalo kibuyinze ne bujja butumaleko ffe ab'ekibuga emirembe. Tulina okakolako olulumba. Efirimu egenda maaso. Nga bakaleeta. Bakaleese bakatulugunya. Olina emyaka emeka? Otuyimiriddeko. Okimanyi oyimirira ku bakulu bo. Kankubuulire. Yenze Jeno. Kati nze Jeno ne Lieutenant. Kati gwe bakulu tukuba tolina ddala. Wakayingira wano. Okimanyi ffe bakulu kati. Era ebintu bino wamma. Ogenda kola bw'oti. Ogenda simula enju gw'osimula ebintu kuba bakulu tumukolerera bajjeno bajjeno nga tusobodde majjeno tuli ku masitawa. Muli ku muki kati ne kano nako jjukira gye kavudde kadde kaguba nga kalinga kalugoyi. Kaguba. Omanyi omuntu atatya miggo kuba bali akakuba gy'abaguta. Kati omuntu olw'omukuba egy'abaguta atuuka n'aguba nga tolina ky'osobola mukola. Nze bibampise mwampise nga manyi mulina ebyamakulu mugenda okwogera kumbe tewali. Kati kyetwakuyitidde ng'otulagagana amagoye. Wulira. Gonna gaddugala. Bakajereza. Amatiiti. Gonna gaddugala. Gali ag'abano abakadde. Sikia. Oyagala kumanya. Sikia. Gwe. Wona wona. Gwe. Ne kamukaba. Kuba. Gwe. Ne kamukaba. Gwe tonkwata tayi ayamwe jeno nagambye oli ku lutu. Kwata oluyi. Lieutenant, Lieutenant. Basuna jeno. Amaaso. Amaaso ga jeno. Ndowooza toli kidda. Bagudde ku kyambika. Jeno bamusuna amaaso. Oluyi ne lumukyankalanya amaaso. Yafunirawo endali. Lieutenant n'ayuza Lieutenant Jeno. Kakano ogenda okudda eno. Ono omukyala yuno. Ali wano. Simu z'ennaku zino zikolebwa kulabika ne zitwala obudde. Ali wano ali ku kisala budde atwaliriza budde. Ye mukyala mwana yamugoba ssebe ewaka asobole okubeera ne lover boy nga beetaaya. Kale ogoba otya omwana gw'ozaala mbw'ogenda kubeera ne lover boy weetaaye. Kaakati nno tuba tuli wano ng'abakulu bazze nerengera abazze okuwola ssente. Oli ayambadde nga pijjolo, waliwo ayambadde olugoye ekika kya pijjolo. Mukyala munda mwali kumbe abakulu bazze. Kale gwe omukwano gubaawe ne baba nga muyiiya mwenna era nga mugenda maaso n'okuleka ne mukola ki muteesa. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso alika vidiyo. Kati aba ali awo. Kati tobiyingire. Awulira boogera. Ompitira wagwe. Kati nga mugamba mami sooka ojje. Nko nno lwaki temuyingira kwe njangu. Omukazi bw'aba nga ali mu kukola ng'ali serious aba serious. N'ensobi bw'ejja n'agwa mu love ate ebizibu biba bizze. Ono sweet mutima sweet kigajji nalungi wange bannange. N'asooka amusudiya maaso ga bano bano be bawola essente. Wuliriza tunolera. Nkulamusizza nnyo. Nkulamusizza. We wano we tuwangalira naye bano abakulu be mbadde ndeese ku nsonga ziri. Anti ez'ekyapa saakibawadde ekyapa ntegedde be bano mukwano naawe ate obaleeta mu musana guno. Mikwano mu nsonyiwa ono katambuza mu lengera abawola. Tetulina buzibu. Tetulina buzibu. Kubanga gino gy'emirimu gyaffe. Katonda ssebo alina engeri gy'addiza abanaku be oli yamuwa akalevu k'abagagga naye muyaaye. Luli oluwanyi nga w'olulaba akayinja kalya nekuliwe. N'atandika obbalaga obugazi bw'ettaka. Kati mbadde njagala naawe obalabeko. Okumanya omukazi ono yeesiga omuyaaye ono. Ye yamuwa ekyapa akitwale era akibawe babawe ssente amwesiga. Munnange. Wandibadde mugira lumu abaana enda sandibaddewo obalaga bintu byaffe. Mukyala ng'atandika balambuza kati kubamu akafaananyi ali ebusukka kkubo ye aba alaba ki. Laba omwana ono ow'obuwala ogenda okudda ono omwana kakola ne push up kabadde ku bugubi. Firimu yino newe kakubye jeno waawano oluyi bano bano omusajja azaala ki kino kakola ekifuba. Kakati waliwo emyakalengera kali mu kapika ne kakapika ne kakola enkwakakwakwa. Kakole kati kayinza okuba olina ogakubiddwa kisiki. Kaakano ki ekiyinza okuddirira wano? Tugenda okutandikira ekitundu ekyokubiri, naye ng'embeera ebyenfuna yo bwetyo bweri. Obadde olaba mafaaya nate engalo gyeminze mbadde nkuweereza zigenda mu Perfect Videography, wala eri ku paaka enkadde. Akuume.